I did not stay at night. Mm-hmm. At what time did you stay? It was in the morning at 6. Michael Achia, w'emyaka 26, yakwatiddwa omu ku bambega ba poliisi e Mukono, Umaru Ssebuyungo bw'amulabye ng'ayagala okulinnya takisi, abulewo oluvannyuma lw'okubba kompyuta, n'azitwala e Kampala ku Arua Park. Libadde ku offices za Arua Park, abiteresezza. Abadde abiteresezza eyo, ng'alinda bino bive Mukono, bigende nabyo abigatteko, atamu. Ssentebe w'eggombolola y'e Nama, Elisa Sebbaale, ategeezezza nti akyayabye kompyuta bbiri ne monita zaako emizindaalo, amplifier n'ebintu ebirala bingi. Mulimu kompyuta bbiri, monitors zaako ne systemu yonna twali twagula public address system. Naye kyamukisa mulungi nti ebyuma ebyo poliisi esobodde okutuyamba okumukwata era nabyo tusobodde okubifuna. Akyateeberezebwa okuba omubbi w'olulango olw'ensonga nti yasangiddwa n'ekikookolo kyabadde ayambala abuzeebuze endabika ye n'ebyambalo by'amagye. Akya bw'akwatiddwa ategeezezza nti yabbye ne kondakita wa NAADS e Nama nga bukya bwe yalabye ng'amaze okubulawo n'omunyago gwe ate n'akubira poliisi essimu n'emukwata. At what time did you stay? It was in the morning at 6. After taking this thing, madam called the call. Wabula Nakalembe akyagwa abadde alumiriza yeganye ebyokwenyigira mu bubbi n'ategeeza nti akyakolagana naye mu nsonga z'emirimu. Ye yamumpa nti omwami akola bulungi akole mu nnimiro nange ne mukozesa okulima mu nnimiro. Bategeeza bino byagamba nti wabadde naye mu nteekateeka eno si bituufu. Akulira okunoonyeza ku buzzi bw'emisango ku poliisi e Mukono, Henry Mugumya ategeezezza nti akyagenda kusimbibwa mu kkooti avunaanibwa emisango gy'okwenyigira mu bubbi n'okumenya nabba ebintu mu ofiisi ya gavumenti. Okunoonyereza genda mu maaso, tugenda kumukyajinga mu kkooti. Emisango y'okumenya ofiisi n'obubbi. Henry Nsubuga yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.